mbalamusizza mwenna ku bantu ba Katonda pulogulaamu yaffe eno era nga nneebaliza ddala Katonda abadde omwesigwa atukuumye n'atulabirira. Nze mmanyi nti wonna w'oli Mukama w'ali era abadde mwesigwa ate akyali mwesigwa mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Era twagala genda maaso naye nga sinatandika bulungi, badde njagala kukubiriza bambi obeeko gw'onyigira oba gw'obipinga oba gw'okubiraka akasimu muka pulogulaamu yaffe etandise. Aleme bambi kusobwa ate naye bwona okikola naawe mu ngeri endala ogenda kuba obuulira njiri ate ne Katonda agenda kikuwera omukisa mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Soka tusabe. Kitaffe omulungi, program tugiteeka mu mikono gyo, tusaba omwoyo tukuva ogifukeko amafuta egasa abawuliriza, bera eddagala eri abalwadde, essuubi eri abadde baweddemu essuubi, ate bera amaanyi eri abanafu mu linnya eddene erya Mukama waffe Yesu. Nga sinatandika era bingi, njagala kusooka kwebaza. Bannaye nze simanyi bwe nnyinza na kubeebaza. Mubadde beesigwa nnyo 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 okuyimirira wamu nange mu pulogulaamu eno. Abuganda TV ne radio bitwala ssente ate kati abantu bali waka tebakola, naye banne mubadde beesigwa nnyo era nze nsaba banne Katonda abawe omukisa ogutuukiridde, kubanga okubeera omwesigwa mu sizoni ng'eno bannange si kintu kyangu. Naye muyimiridde muntu yenna kyalina akiweereza ku ssimu ne tuba nga tusobola okuteekayo ke tuteekayo ku pulogulaamu ne tuba nga tebatubanja ate nnyo. Banne Mukama abawe nnyo omukisa. Bayibuli erina bw'egamba nti akola obulungi asiimibwa, Mukama agenda kusiima mukazi gwe musajja gwe mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Ate era teweerabira pulogulaamu eno nga bw'ogiraba ebeerawo buli Saturday saawa okuva ku Saturday saa 12 paka 12:15. Tuyinayo ne pulogulaamu endala ku radio ebeerawo buli Friday saawa 12 paka 12:15, nayo tuninga ojja kuwuliriza ekigambo kino ddagala, kigenda kuyamba, kigenda kusumulula, kigenda kuwa omukisa mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Nina ekigambo kye njagala okwogera naawe olwaleero kyempula ekiri ku mutima gwange. Ekigambo kino nakituumye nti omukemi, nakiyisa omukemi, omukemi yaluwa, omukemi ye sitaani. Mu sizoni ng'eno nabadde ntunuulira abasajja abaayita mu njala, abatambulira mu njala, embeera nga yali ya bulumi nga tebalina kyakulya, mukitegeera batambulira mu bulamu bwa njala. Naye kye neebaliza Katonda nti omukemi ono yakema naye baawangula. Kati tuyina okuba nga tuyimirira okuwangula. Omukemi alumba abaana ba Katonda okubazza emabega, afuluma n'ayambuka n'akkirira n'ayambuka n'akkirira, anoonya ki? Okusuula mu mbeera eno. Nabadde nsoma mu Bayibuli wano mu Luka 4. Nja kuwa ebyawandiikibwa, sijja kubisoma nnyo olw'obudde bwange buba butono, naye nga nja kuwa ebyawandiikibwa zenna ku Luka 4 essuula ey'okuna, natandikidde ku lunyiriri olw'okubiri, olw'okusatu ne mbuukawo, naye gwe yonna ojja gisoma ejja kukola bulungi. Omukemi yajja eri Yesu. Bayibuli egamba nti Yesu n'agenda mu ddungu n'atwalibwa mu ddungu okugezesebwa Setaani. Nyaagumala ye ennaku ana ng'asiiba nga talya. Mbwe ennaku ana bwe zaggwako enjala n'emukola ki? N'emuluma. Omukemi n'amulumba. Kye njogerako olwaleero, omukemi akemera mu njala mu mbeera eno eyekekwa ey'okubanga tetulina. Setaani kati yeetala eno ye tayimingi ye, mwasuulira abangi, mwakozesa abantu ebintu ebitaliyo, waleetera ogulowoozo ogufu mu birowoozo byo, n'akusazisaawo ekintu ekifu n'ogenda okwejjuukiriza n'ogamba ekyo nakola kyaki? Mukitegeera? Bayibuli egamba ng'enjala emaze omuluma omuyaaye n'akitegeera Setaani nti ono enjala emuluma kangende mukemi. Omanyi ekikemi ekyasooka? Yamugamba nga bw'oli mwana wa Katonda, fuula amayinja emmere oli, enjala ekulumira ki? Era yeno sizoni gy'alimu kati ayagala otuliisa amayinja, ayagala tuliisa amayinja, ayagala tukema, ayagala kugoba makaago, ayagala kukema mbeere kutabukidde, abaana bakutabukidde, ekyobafumbira tokirina, ayina omwami yennyini naye atabusa, labanga n'omukazi naye bannange nze tannyamba biki? Ali mu kukema akirira bw'ayambuka. Olina kubeera mwegendereza. Yesu imanyi kye yamuddamu, yamugamba Setaani, omuntu taba mulamu na mmere yokka mukwano, sigenda kulya mayinja, sijja kulya mayinja, nange nkusabira era nkukemekereza, gamba ki? Tokkiriza galya wadde tuli mu kiseera omukemi we yeetalira, kubanga jjukira ye teyeetaaga takisi, teyeetaaga booda, dakiika bbiri ng'ali bweyogerere, dakiika bbiri ng'ali Mukono. Tomujjukira mu biseera bya Yobu. Bayibuli egamba bali mu saaviisi batudde, Katonda agenda okujja mu saaviisi
ngalaba sitani ya zeda. Na mubuza Lucifer. Ova wa. Naga mpa kudingana ilu ineru. Ila katia dingana. Yeto olola. Ayaga lukuke makuleka makabu. Kuleka abana. Ayaga lukuke mamsajia gwe. Okuta mkaziu. Ayaga lukuke mumukube. Omujemu amanyi. Ayaga lukuke mokuko zesa mkazi gwe. Echitali yyo mwalagwa. Ayaga lukuke ma. Odire omusajja gwalekedda omukubire simu ngakugambe kati kiki gwe twanti oli mumbeera nzibu olozo nobukoze ekyo omusajja mudire mukubire bwaba solo kuyamba kuyambi kati oyagala kufa amukemi atambula ne Yesu yamulumba ne Yesu yamuwangula yamukema ebikemo nga bisatu ne Yesu yamuwangula era Bible egamba onosomera olunyi olwe 12 mbuno bwe yamala okulaba nga amukemi omukemi kasa yamala okumukema na mleka kaka kabanga sitani naleka mukama afa kabanga nenga ya mukema ino season izengise omukemi mwatambulira mmere umbere enjala ne Yesu enjala bu ya muluma sitani agala nyongo akusanzo ine kizibo ine banja munjute muli wa dolu 10 akugamba limba limba nsefunya amasimu mangi nyo ku bantu abalimba nga kusera bine byemmere Mujuli dena kulimbi adala kyogulira no gamba kale sija kukayana na yene yinga alimbi. Mukitegeya tuli mu kiseera sani wayagala otukemera na dala abaana ba Katonda toyenda tosumulula skati tosumulula empale. Todde mabega tokuba obusimu obutagasa imirira. Wakiri kyusa mbu kyusa bikiwa kitwala kulya obadde olya bisatu breakfast lunch ne supper katirya bibiri breakfast ne supper. Hii, bako chobuka unayutokiliza mukemi kukusula. Na badenso manichawa nikiwa ichiracha kuteko nyogu ya kucheso mereyo. Chini mulubelebele ya namubili. Mbano bajajia fe Ibrahimu. Bayakobu. Bajajia fe bakirire misi liruachi. Mere, mgosomo lusula ya namubili. Olinyo lusoka, paka kuruakusatu. Nti Yakobo na achulira. Nti emisi liye mere. Na agamba abana benti muserengete mukirire. Muserengete mugende misiri lwaki yali emmere era gye bagenda ne bafuukira abaddu sitanta koze ekintu ekikyamu kwanu mu sizoni eno tosalawo ekisalawo ekikyamu abamwe gyabagoba ku mulimu sanga nabadde ku mulimu omulungi nandibadde katinga sibulwa nandibadde na savings nsobola okulya n'abaana bange ne famire yange naye n'akalimu tekangasa kati olaba ayagala okujja ku mulimu nga tonaana kufuna mulala batuuka okugoba mu nnyumba ddeyo ate ekyotera. Mchilaba mkwano. Tukiriza mukemi kukema eno ye season ye yeta langabu manjiti tuwane Uganda. Tuvane season ye senini. Nekati eno season ya mukemi kubanga manyaba tuwali mayumba. Echokulia tebachirina. Efisinga biyaba deoda. Kati abamba abadeva ino busente bwebate lekabuwe deo. Abadalabade katiwali kukulia kapito. Kati ya una no mkaza mtami na uya naba na batami. Ateli yaba antunacho lalenga ye. Efisere vizivu vimutabula nyuta manyigu minkiriza. Kati abo mukemi abatawanya okusala we bintu ebikyamu abalala single mother olaba bwakema na gamba abana bo bolabiride no somesa mukasizo ninga kanu na gamba abana baweye wa kitabwe yero kito basula twacho menye kotyo olaba bwogendo funo mukemi abana bo twanye nabo no bayisa mu mbera obatute masomera abana bo balabika bulungi omukano kabera ke tuli muka corona kagenda kuvaawo olaba osula abana bo mukemi akulumbi na mwandu olaba bw'okyankalana n'owesabira okufa sikulimba noga mukama uti omusajja afa nange ye bunzita kati ekiki nekyabaana kyembasikira n'obulamu bunsobedde ndina muzigo tuto tirina mukemi atawaana tokkiriza ye Yesu yamuwangula naawe muwangule kano kasizoni katono nnyo tunakana bakampegaano ng'eyo korona ng'eno kalantini naye tugivuddemu ng'oddayo ng'onoonyeza abaana b'emmere. Nse manye ekigambo kintera okwogera nti bwe buziba bukya kati buno bulinga obuzibye nga ne gyolaga tolabayo naye bwe bunaamala bugenda kukya so tosalirawo ekigambo ekikyamu omukemi takukema n'okola ekintu ekikyamu eri obulamu bwe eri famire yo oba eriyo magenda go mu linnya erya Yesu. Yakobo n'agamba famire ye muserengete emisiri kubanga mpulidde emmere gy'eri mmere gy'ensimbi ekesira eno emmere togiyita yakuzannya Adamu ne Eva ekyabagobya mu lusuku mmere baali baagala kulya kibala kulya
nebava katonda byabagamba nebali ebikyamu lusuko olulungi bwe lutyo nebalu bagobamu sitani amanyinti enjala eruma omuntu nemukozesa byabadde tasobola kukola era kati ye yetoloola mukiwulidde yetoloola omukemi n'abagamba muserengete emisiri mpulidde ng'emmere gyeri naye olowooza bakoma kulya buli balya naye ne bamaliriza nga baddu nga bafuukiddeyo abaddu bafuuka baddu emisiri era katonda yagolola mukono gw'ogw'amaanyi n'abano nayo kuliwo ebintu byejja okusalawo mu sizoni yeeno entono myezi ebiri gyokka musalewo ekintu ekigenda okusiba ekiraba musajja abadde alina mukazi wo ate omukazi omutte nga bino byempulira oli yamukutte n'amutematema n'abaana n'abatemaatema naddala abantu abalina obusungu bannange mufuge obusungu buli owulira nga obusungu bukulumbye fuluma awaka otambuletambulemu bantu abamu balina obusungu obutta yii abalala balina busungu bulwana abalala balina obusungu obubivaamu era kati eriyo abeetegese bwe mmaliriza netukolonono ne tuva mu kalantiini shiya galamakanja gavaamu nga gwe obusungu bwo buli kiseera bubivaamu nova ku mulimu guno n'ogenda kuguli nova mu maka gano n'ogenda gali n'oleka abaana wano n'ogenda ate obazaala awalala omukemi akutawaanya buli mbeera enzibu bwejja tokkiriza kukema imirira tuli mu sizoni egenda kugwako mukwano bulinga obuzibye naye bujja kucya bujja kucya mukwano mu linnya erya mukama waffe yesu nze kankubuulye nti yakobo n'agamba batabani be muserengete emisiri mpulidde eriyo emmere abamu bayigidde okulimba mu mbeera eno omukemi abakemye balimba nafiirirwa gundi bampikidde njagala zisindikayo museyi bagambye ali bubi nnyo bankubidde essimu njagala zisindikayo naye nga nennyina tamanyi bwali tannalwala nako naye kati mukemi amuyingizaamu okulimba alimba abalala agenda bayigiriza bwenzi mu sizoni eno mukitegeera abalala agenda bakema kubba abalala agenda bakoma kwegamba simanyi kukola bintu ebitagasa naye nze kwe kusaba kwange buli kikemo kyaleeta okiwangule nga kristo bwe yawangula kyekiwangula yamugamba sigenda kulya mayinja amugamba sisobola omuntu aba mulamu na mmere yokka ate nga kyekituufu emmere yokka senga yali etubeeza abalamu ayi nebayiza nokka kufumbira akamere akalungi akaliko ettooke n'enkoko ne bagamba onoolyako nti nedda sisobola kulya naye yesu bw'oba naye ate ebintu babulungi kati mukwano mukemi ng'ayita adde engulu afuluma akkirira ayambuka mugambe nti weetooloole naye nze tojja kumpangula weetooloole naye tojja kunkema kundesa wano baana bange weetooloole sajja gwogamba omukemi nti weetooloole naye sijja mmukuba ne bwanaakola ebintu ebitafaayo ebitagasa weetooloole mukazi gwe tobikkiriza mukemi n'agamba nti omusajja olwaki tomulyako mmere kakkiridde emikwano gyeri atambuddetambuddeko mulye mangu ne bwakikema tokikola omusajja tomulyako mmere tomukkiriza mugambe ne sijja ate omulala naye waali wano bamuyita ani luusi mu kitabu kya luusi mulimu essuula esooka ova ku lunya olusooka paka ku lwokusatu ne ku lwokutaano nawe waliwo omukyala bamuyita naume naye yali mmere bayibuli egamba nti enjala negwa mu yuda enjala negwa nga bwolabe tutawanya kati enjala negwa naume ne bbaawe n'abaana be babiri ne bagaana omukemi n'abalumba n'abagamba amma temubeera wano ku njala mulinnya ekirabika bayinamu ku busente ne balinnya ne bagenda oba dubaayi oba gye baalaga oba bagenda mu china oba bagenda wa amerika simanyi naye bo bagenda mu mowaabu kiyinza okuba nga muwabu y'ennaku zino ya amerika nga balinnya ne bagenda lwaki mmere njala yali egudde mu yuda nga tebasobola mukemi sitaani musajja mukemi mulimu ideas zaaleeta ng'amanyidde ddala agenda kutta ng'amanyidde ddala agenda kutta amakaago ayina agalowoozo gaaleeta ng'olina difuuwa n'oligoba nga toligula ng'amanyi ligenda kutta kati ekirowoozo yakireetera luusi oba yakyetera omwami we akimereki yeyali omwami wa nawo ne bakkirira e mowaabu bw'osoma olunya olwokutaano bayibuli egamba olwokusatu bayibuli egamba olwokusatu omwami naafu bwe baatuuka eyo bba wanawumi naafu wayita embeera akaseera katono n'abaana bombi ne bafa naye nga emmere baali balya
Kuluwa bintu byo mukemi byo kutwalamu. Woliye na yenga katonda taliwo. Ngate wali bulamu kati wano te wali bulamu. Emmere yaliyo na yo bulamu te wali. Kula bole kama kago mukazi gweno ogenda ku muntu atagenda kuyamba bulamu. Nogenda ogenda okufiira. Kubanga sibuli kintu kyoko nati ye katonda agoberera. Sibuli rosalawo nti ogende eno nga ne katonda agamba tugende. Aa. Utasomanga ko ku mwana yazao. Yaleka kitaawo waka na agenda, kitaawo yasigala wako ono n'agenda eyo n'ali ebintu bye mumpisa embi. Era Bayibuli egamba nti bwe yeddamu n'akomawo yasanga kitaawo ali ku mulyango nga wamulindidde. Si buli ky'osalawo nti Katonda akugoberera maama. Nedda. Mulimu by'osalawo ebibyo gwe n'ogenda weka nga toyina security kyekyagwa ku Luusi, mekyagwa ku Nawumi. N'afiirwa omwami we n'abaana be bombi, ekyabattaki, mmere, njala. Ugenda kulia bulamu bulungi. I can't tolerate that. I can't do that. I can't stay there. I can't. Mwchitegira. Hey. Kalo hizo kwe sanga waliwo na abaduka nga. Kono natepa na galansalu. Ye naduka na gambo mgeza duka mu Uganda. Sija kufira wano. Nyinga teji alaga. Fire. Mwchitegira. Nga jialaga fire. Omusajja wa Nawumi n'abaana be babiri ne bafa emmere baagirya ate bw'osoma olw'omukaaga lulukwatirwa lunkwatako nnyo. Bayibuli egamba nti n'ekiwulirwa Nawumi aba ali eyo ng'akaaba namwandu n'abaana tasigaza n'ekiwulirwa nti Katonda akyalidde abantu be mu Yuda era abantu balina emmere. N'ekiwulirwa nga Katonda akomyewo n'akyalira Yuda n'abaleetera emmere. Simanyi oba nabo bafuna obuzibu bwa myezi nga gino gye tulimu oba bwali bwa mwaka. Naye Katonda yakomawo n'akyalira abantu be n'abawa emmere. Kati mukazi wattu n'ava mu Mowaabu n'akomawo mu Yuda kubanga ye yali ewaabwe naye ng'akomyewo engalo njereere. Lwaki? Omukemi. Omukemi yamukema n'amugamba gwe towamma tolinda bantu tebalina abantu baabwe gwe olina abantu mu Mowaabu. You can go there. You have people in America, you have people in Korea, you have people in, you have people there. You go. Ni agenda. Daba webita buka mkwana. Mbade nkugambachi. Nkusaba. Webuzi wabukula butia. Butia. Tukiliza mukemi kuko za decision info. Enemele tujia kujiria. Banono ya kilira mchifochi chiamu. Nafiro, tewali bukumi, wali we mmele, nengo bukumi tewali. Bano bajajia feba kilire misiri ya liye mmele, na inga na yote wagenda kubira Katonda chiyava teseza, bali badu. Yesu, nibamu kemele mmele nga mazo kusiba, yana ya judenga, bana muna kwana, okumanya sitani tatia. Na murumba, muna kwana. Nga abadde asiibye nakwana n'omwoyo omutukuvu wali yamukulembera n'amutwala mu kusiiba ng'enjala n'emuluma kati awo enjala ng'emuluma mu ddakiiko bazaalinga kumi omuyaye ng'atuuse sitaani n'amukema mugamba atya totawaananga amafuta g'ova okunoonya ennakwana fuula amayinja emmere naawe eyo bulooka gigambe nti be bread beera mugaati amafuta ogalina agakyusa ebintu mu ngeri yonna n'amugaagundi. Sigenda kulia mainja. Mukemi gwe mvira sigenda kulia mainja. Musitani na amule kaka kabanga. Ninga ya mukemi bikemo bisatu birambu. Ujia bieso mina murukanya. Bikemo bita. Luachi njala. Njala. Abamu mbera kukowa. Nga Eva kuya kowa wababe langani Adam. Ko waka no dabdiyo no damkisenge no dabsheni no dabdiyo no damkisenge no dabsheni na kukoya na gamba neba nangi. This is too much. Kwechi tova uwa nutambuza ebigero bagende ebi uba kolutia na kutambuza paka baba sirikali beba kwatire yonga kafua kusanze yu natino atino bakusiba yo mwezi obinna kukujja mu kifo katoloza kyekya alumba ivo jadwa somera mu lubereberi esa. Mbunga akoyo wa mubowa Adamu jiyali atudde na janga atambula uyo murusuku mbu anonye ekibala kino lwaki tetuchilia kino lwaki kyengedde nnyo kino lwaki kikunkumuka bukunkumusi ono naye ade banange bintu yenna ali babowa ringa yenna atudde butuuze eri tuwe tuli tetuvaawo n'atambula kakano kambuse murusuku katudde ku muti olwabwe kagwa ku musota nekutandika okukawa rongo counseling. Gundi mukazi gwe sigala mu nyumba yono mukemita kujja mu nyumba
nogenda jota ina genda norumba abakazi nakugamba atya muri mutya no nomusajja anti katuli mu karantini hakuwe mirembe titaina mirembe jampa era processing kubulire nze nzudo musajja ono nenyongera omutegeera era karantini bwagwa sikulimba nze genda muvira uno mtu nino muviro bono omukazi nino muviro bono omusajja nino muvira bwatyo ne Eva bwe yetandisa tandisa karantini bali bombi mu lusuku bokka ye musajja ato Adamu ye kibala kino kyebabagana yakitula wala asali eyo akyekwese namugamba mukazi watutula wano nti nedas wano bimbo wano bera mu diro nobera mu lujja nobera wano be ngera bola baba basagula nga bafulumye bagenze kola ya bageze kola zijimu bagireko mu makubo ni batusagula ni batugobaye ni Eva bwati kyakulya nasanga omusota ne gumuwa idea zinfu bera mu nyumba yo kyetaagisa tofaayo wabo wane bera wo bere mulamu toletaga ideas gafu toganona nakogera n'omusota abo kadde ne kakonvisinga Adam nalya olusuku ne balubagobamu kulia kulia ngo kulia tokuyita ekintu ekyo kusaba era yestani yetegesedda agamba nti eno karantini wegwerawo nina okubanga nina emitwalo gyange ng'esatu gye ndisoganize nze naye naffe tukisazaamu n'omusayi gwa Yesu era tukiyitira fire tekigenda kubeerawo mukazi gwe wamma naawe omusajja gwe omukemi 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 agala kuliisa ekimu ekyekkumi kati agamba nti sente tezimala ne Katonda alaba wadde ofunyeyo akakadde mukama olika omuwa olulala bangulidde akakadde naku tekajja kumala takulimba oyo mukemi ama mukama bw'oba osobola okugyako sente z'emitwalo gy'etaano oba kumi n'ogimuwa giweerezeeyo ku ssimu kubanga oyo agenda tokuyiyiza kubanga n'akakadde tekagenda kumala naye oyo omukozi w'ebyamagero ate yagenda okuyiyiza tokkiriza omukemi okuliisa by'otalina kulya tomukkiriza kukwogeza by'otalina kukola tomukkiriza kusazaawo kukoza decision z'otalina kukola tomukkiriza beera nga Yesu omugambe omuntu taba mulamu na mmere yokka wabula na buli kigambo ekiva mu kamwa ka Katonda. Yesu n'agamba gwe mba nsibye enjala ennaku ana ate luno olunaku nga nakamalwa nga mbureekinze olunaku olusooka sisobola ate kulya mayinja sitaani nvaako. Goloza sitaani akuliisa ejjinja n'osigala kyekimu olwo omutima abaagukakanyaza. Tokisomangako mu Ezekiyeri 36:26 tingenda bajjamu emitima egy'amayinja mbateekemu emitima egy'ennyama abayagala kukakanyaza buli nga tokyawulira Katonda. Ono Yesu yandizeeyo n'awulira kitaawe abakugalya kubanga omugaati omufuule with time guddayo nze nalabanga abafuusa ayina bwagira akatambaala ne kafula ebintu birala naye ati mugenda okulayira mu ddakiika ssatu ngera kazeeyo kabadde kye kabadde kati si bintu byakufuula si bintu byakufuula tokkiriza mubi kukukema tokkiriza mubi kukuba n'okubya baana bo n'obakubanga akuba ente nazala gaki n'embeera empitiddeko abalina omwana omu babayitawo kati fe balina abaana omukaaga oba nazala nagaki ati nagogaku tokkiriza mukemi kukema n'oboneza mwana n'abya omukyala nga abonereza omwana we emyaka ebiri ng'amuukya akambe akateeka mu ssigiri n'ateeka ku lubuto n'ayokya mukono n'ayokya ekigere n'ayokya ekisambi bebi wa myaka ebiri ali very innocent n'obwambe bw'omwokya n'okubutegeera butakutegeera ye akaaba bukaabi taina nakyakkoze tokemebwa kukola bintu bitaliiyo mukwano tutunuulidde omukyala ne ngamba naye sitaani mukama akunenye kati yagenze mu kkomera uyu bagenda kumusalira agenda kubeera eyo omwana gavumenti ejja mulabirira kati ye sitaani olumala okukema nakkoze ekikyamu ng'adda wali wabbali ng'aseka ng'agamba nkumaze genda e Luziro vundireyo kati kiki egamba faayo beera sensitive beera sensitive mukyala gwe mulokole gwe tokkiriza mukemi kukema todda mabega tokkiriza mukemi kuzaamu kuyomba buli kiseera nga bwewayombanga tukkiriza n'oyomba okuva ku makya nupakuzi yemutadde wano biki mukoze biki yani ayoza wano yani akola kino yani ako obudde ne buziba ng'oyombesa ovuma mwami ovuma baana ovuma mukozi weefudde ekirala naawe leka omukemi aleme kuzza mabega tukkiriza naawe ate nabamuyomba bwe mutyo mu sizoni eno ya karantini olina mukusiiba yova mu kisenge ng'olina mukusiiba banera bembwa eno ezembwa n'oziyita emmese n'oziyita bino n'obiyita kyonna kyoyagala n'okikola okitegedde
lwaki omukemi mbu omukemi Yesu n'agenda mu ddungu okukemebwa Sitaani okugezesebwa Sitaani omwoyo n'amukulembera n'asiba ennaku ana naye nga yakagavaamu ng'enjala emuluma omukemi n'amulumba mu njala eno omukemi waali mu kubeera nga tetulina ssente omukemi waali bintu bikwata empola tukola decision nfu abasinga abakozeseza decision nfu decision nfu waliwo omugwe nadde nsabira nga agamba musumba nze mu kalantiino nasazeewo okusirika nimugamba okusirika si kubi naye ate ono abantu bona obabeeramu nti agwe mukyala wa waka osirikirire omwami osirikirire abaana osirike ebyo nabyo tebikolola olutalo luba lwa mubiri mpulidde kubanga era feesi yo bajagira abantu osirise busirisi naye era oli musungu wavu nimugamba kyolina okukola ebintu bikwate empola kati twetaaga mwoyo w'amagezi n'akuwa solutioni okiwulidde nobagamba abooluganda kakati tugenda kulya kino kati mufaayo n'olwayo tujja kulya bijanjalo naye tukkirize katonda ate tujja kulya na kino ne babirya nga tebabaagala naye ne babirya mubeerewo kubanga ebintu bwe bikyuka nga naawe okyuka gwe tosobola okukwata pate dressi n'ogyambala ne kakondo ng'obudde buzibi ogenda kwebaka ebuziba oyambala night dress bwe bubanga misana gwe teeka muzi kakondoza kakati sizoni gye tulimu olina okubanga ebintu bisinga bikyuka temujja kulya nga bwe mwalyanga naye bwe bunaakya mujja kulya so kati waliwo ebintu by'oba okkiriza nogwa omwoyo omutukuvu jangu ompe ekisa kino ate nakyo nkiwangule jangu ompe amagezi manye bwe tuyitawo notetenkanya noonona kidoodo kyo n'okisiikira kawunga ne balya kiteekamu mazzi bwe siika omuntu omuwe katono mugeye munange koza katono tujja kulya katono kasakabanga kawomu nga balya nga beebaka nga omuyitawo tusirikirira bantu nkazi yangambe naye nga musumanze bwe mpulira nga njagala kwogera ate mmapulira nga njagala tuyombere muga toyomba ate tosirika kwana okusirika tekukola njagala kumaliriza kuba obudde bwange bugenda kikyenkukubiriza nti wammaggwe yongera obeere mwesigwa tokkiriza mukemi kukutwala tosalawo bikyamu mu linnya erya Mukama waffe Yesu nkujjukiza nti mukwano gwange nga bw'ozze ng'oyimirira naffe ku rediyo ne ku tivi Mukama nga bw'akuwa omukisa ffe tukusabira bw'oba toyina musango bw'obanga Mukama akusobozeseza n'akola ekyamagero kubanga akyabikola mu sizoni eno kati eno sizoni gye tulimu ya mukono gwa Mukama ogukola ebyamagero era nze gwe mbadde mbayitira ninga Mukama golo omukono gwo gwakola ebyamagero musigo gukola ebyamagero ogwaliisa bajjajjaffe mu ddungu nga tebalina we balima ogwo gwe twetaaga kati era nze nadde nkukoowoola so Mukama agenda kusobozesa era bw'akusobozesa beera mwesigwa eri pulogulaamu yongera obweyo Mukama ajja kukusanyusa njagala kuwa ssimu yange mu linnya erya Mukama waffe Yesu osobola okunkubira eri 0777 2493692 waliwo neya Airtel naye mujja ziraba ziyitawo awo ku screen zikwatire kalamu owandiike wowulyanga otabuddwa nnyo nkubiraako tukukansolinge tusabeko ffenna kigenda kuggwa wowulyanga otabusetabuse kuba Mukama ajja tukozesa okwogerako naawe obe nga tukansolinga mu linnya erya Mukama waffe Yesu ate era ne bw'obanga oyagala okutuba nga otuwuliriza era pulogulaamu weziri tubeerako ku YouTube tubeerako ku Facebook tubeerako ku bintu bingi tyakamu bajja kulagirirawo ku sikuriini oteekemu owuliriza enjiri yonna nga bwona oba ogyagala Omusumba Sala Sejoba owa Divine Destiny Church International Emakindye Lukuli akwaniriza mu services affairs enjawulo jangu otwegatteko buli lwa Sunday mu services affairs ejjudde amaanyi ga Katonda era ng'okuva ssaawa nnya ez'okumakya paka ssaawa musanvu ez'omutonto tubeera mu main service ate olw'akawungeezi okuva ssaawa 10 ez'olweggulo tubeera ne evening deliverance service ejjudde okusumululwa olwo buli lwakuna tubeera ne midweek deliverance service ng'etandika ssaawa 8 ez'olweggulo paka ssaawa 12 ez'akawungeezi ate buli lwakutaano olw'okubiri mu mwezi tubeera ne miracle overnight ejjudde amaanyi ga Katonda okusaba okusumululwa wamu n'okuwonyezebwa eyo ng'etandika ssaawa emu ez'akawungeezi paka ssaawa 12 ez'okumakya ate buli lwamukaaga olusembayo mu mwezi tusubwa olukuŋŋaana lw'abakyala gaggadde olujjudde ekitiibwa kya Mukama okusaba okusumululwa era wamu n'okuwonyezebwa nga lutandika ssaawa 3 ez'okumakya paka ssaawa 12 ez'akawungeezi buli mukyala wenna osaanye olwetabe
tulabemo. Okumanya ebisinga okuba ku note 755 80 41 9 mwemu. Oba ku note 772 49 36 92. Omusumba Sala Ssejjoba owa Divine Destiny Church International yakukowodde okutwegattako.